wakambi bannange nange mbeebaza okuba nti muwaddeyo obudde bwammwe. Kyenkakasa nti time is money, ebiseera ze ssente. Mutuwadde ebiseera munda wakyo nga mwesaze ku ssente zammwe zemwalibadde mukola ne muddiza Allah subhanahu wa ta'ala. Mbakubiriza ti abasiraamu tubeere nga tujja obwannalukalala mu busiraamu bwaffe, tukwate empola basiraamu bannaffe awo abasobezza omugolole kyabakoze nga kituufu, omuzzeemu amaanyi. Omuntu okubeera mu busiraamu kya bbeeyi nnyo okusinga okumugobaganya ave mu busiraamu nti oyo si musiraamu abuveemu. Ekisa kya Allah kigaze okusinga ekyaffe. Atusinga okutegeera embeera zaffe ye Allah subhanahu wa ta'ala. Ekisa kye kigazi nnyo. Tuzze tuwulira mu byafaayo nga batusomera ebintu bingi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam atunyumiza omukyala eyayingira omuliro olw'okugaana obuganyi kakapo kata kagende kali ebiwuka, n'asalawo akasibe kafwe ne kafa enjala. Ekyo ne kinyiza nnyini kapa, wadde nga nnyiniyo yali yeeyita nti ye nnyiniyo, naye nnyiniyo wannamaddala yanyiiga ekikolwa ekyo ne kitta emirimu emirungi gyonna omukyala gye yali akoze ku nsi kuno, Allah n'amuyingiza omuliro. So ng'endaba ey'omuntu olabanga atalina kye yakola kiri awo kinene, eri kapa, just kapa. Ekyo kitulaga nti tulina okuyisa obulungi ebitonde ebirala ebitali bantu, kubanga tulina we twegattira nabyo mu kubeera nti byonna bitonde, naawe oli kitonde. Tuli baluganda mu ekyo, tulina okweyisa obulungi. Omubaka yatuuka n'otugamba wa idha qataltum, oba hadisi nga bwegamba nti inna allaha kataba al ihsan ala kulli shay, buli kintu Allah yatulalikako tukiyise bulungi. Bw'obutakutondanga nte teyali kyoyisiyo, naye teyamala kuwanika mukono ti nze njagala kuba nte, wali osobola okuba embwa, Allah n'akufuula omuntu. Kiri ekitonde, naawe eri Allah muli bitonde, mwegatta mu kikolwa oba mu kitende okuba bitonde. Tukiyise bulungi buli kintu. N'atuuka otugamba ne bwe kiba kiwuka, ne bwe kiba kiki, nti buli kintu kyonna ekirina ekibumba, ekirina ekibumba ekibisi, kyonna buli lw'oba okiyambye sadaka. Omusajja yayingira ejjana olw'okuyamba embwa eyali efa ennyonta. Embwa yalumwa ennyonta, omusajja yalumwa ennyonta, ye yasobola okukka wansi mu luzzi n'anywa amazzi. Aba yakavaayo n'alengera embwa ng'eri mu mbeera y'emu gy'abaddemu, ekisa. N'akwatirwa embwa ekisa. Teyayina busobozi bwa kikopo oba ekintu kyonna mwateeka amazzi. Laba bwajjamu engatto ye ku lw'embwa, n'ateekamu amazzi, n'agasitula, n'agaleetera embwa n'enywa. Ekikolwa ekyo ne kisanyusa nnyini mbwa, n'asonyiwa omusajja oyo n'amuyingiza ejjana, nga tatubuulidde ti omusajja oyo yali musaaze oba musaddaasi, wabula ako kaamukwata omubabiro. N'asinzira ku kantu ako omusajja ke yakola ne kasanyusa nnyini, ne kasanyusa Allah. Omusajja oyo n'akola ki? Abavubuka abasomye obusiraamu ennaku zino bakambwe nnyo ku busiraamu, naddala ku bantu abaki abakulu abatali ku gureedi yaabwe mu buki. Ye ayagala Qur'ani agisomenga gwe, ye bwagikola ki? Ekitasoboka.
gezaako okusoma Quran ekyo kyoba osobodde. Ayagala obusiraamu bw'oba obeerako bwewo bwennyini ye bwawulira nti bw'oteekwa okukola ki. Ne basahaba tebaali ku guredi ya busiraamu yeki. Ndowooza musoma Abubakari ekyamuyisa Abubakari. Waliwo ne sahaba gojja okufa nga towuliddeeko amwogerako wabula oli mulaba ku kiyama. Naye nga yali ki? Sahaba ye teyafuna ttutumu. Kakati gwe omusiraamu yenna ekyokubeera nti agambye nti ndi musiraamu ekyo kikumala okubeera nti muganda wo weyagala n'ekyo. Ebiddiridde tukwatagane ki mpola. Nga bwe kugana nti bakadde baffe basanga obuzibu mu kuyiga Oluwarabu n'olwaleero tetunnakola ki tetunnaluyiga. Si bwe kiri otunuulira ku mannya bakadde baffe ge baatutuuma nga tumaze okufuuka abasiraamu. Bakubuuza osiramuse tinsiramuse ne bakutuusa naki n'erinnya. Erinnya buli muntu yaliyitanga mu ngeri ye. Yo Omuwarabu yakugambanga nti nkutumye Ibrahim okuva leero gwani. Naye jjajja w'obudde obwolooza yali asobola okwogera ekigambo Ibrahim yayogeranga atya? Gwe Ibulayimu. Bamugambye ekirala naye ayogedde ki? Naye ennyukuta kasita mulimu ezikoze ki? Ezitegerekese. Ismail gwe Semayiri. Semayiri ne Ismaila bye bimu bifaanagana. Erinnya nkuwadde lya Swalihun. Omuganda n'agamba nti weesirikire nti bampadde lya Swaliki. Swaliki ye Swaleh. Nawangaala nga ne ku ndagamuntu gye kuliko ani? Haji Swaliki. Naye Swaliki teriyo mu Luwarabu ne bw'onoonya mu dictionary za Luwarabu zonna kigambo Swaliki. Naye nawangaala nga yaani? Era yerinnya nekwajja okuyingirira ki? Obe wa Allah bawandiise Swaliki oba bawandiise Swalihi yeye Swaliki. Kati ataasobolanga kwogera Swaliki. Erinnya omunya limulemye awangadde nali emyaka. Guno omulembe abasiraamu bafunye obukambwe obw'ekika ekyawo ggulu. Ayagala abeeri ddala nga ye bw'asuubira bwe yabisome mu kitabo ate naye byonna gabikola ki? Ayagala gwe obikole ate naye nga bikola ki? Naye nga bimulema. Tugezeeko okubeera ab'ekisa eri bantu bannaffe. Tugezeeko okubeera nga omuntu okugamba nti ndi musiraamu ekyo kyokka kimuweesa obubonero obumuleetera okubeera nti okola ki? Nga tonnaba kutunuulira buyivu bwe mu busiraamu. Azitowa ki mu busiraamu? Azitowa ki mu ibaada? Mulimu ibaada Allah z'ayagala nga ddala mu butuufu naawe toyinza gimanya. Hadisi gye mmaliriza nayo lumu omubaka sallallahu alaihi wasallam aba asomesanga bwensomesa ne wajjayo omusajja ng'ava eri ajja n'agamba abasahaba ayagala okutunula ku muntu w'omujja n'atunulira omusajja oyo ajja. Okiyita kitono ekyo? Si kinene? Niba omutunuulira nga gwe bamanyi ye Saadi oba bwaki. Naye omubaka amwogeddeko nga takola ki? Tawulira naye abawulidde bakoze eki? Omusajja bwe yajja buli omu n'amutunuulira nga talina kyanjawulo kyakola kyawukana na byaki? Kyawalirizibwa abamu ku basahaba okugamba nti kaŋŋende nsuleko ew'omusajja oyo. Kiki ekyenkizo kyalina emisana kimbuzi ekiraakola ki? Era yakolanga emirimu egyaki? Egy'abasiraamu aba bulijjo gye bakola ki? Kyabamwatulira n'amugamba nti wati nsonyiwa wano nasuzeewo nga ndi mugenyi naye nyina assignmenti yange gyendiko obwe. Baakutugambye nti ayagala okutunuulira omuntu w'omujjana atunuulire omusajja oyo ajja. Naye nkukebedde emisana siraba kyankizo kyokola ki? Nsuzeeko ewakaawo ebikolebwa bye bya bulijjo. Kikikikyo nga baakuwadde eddala ddene. N'amugamba akondaba wano nze kyemmanyi kyenyiza okusinga bannange sirina ko ku muntu yenna. Sirina muntu gwe ninako ki? Abantu bonna baganda bange. Gwe omulimu oyinza okutegeera owa bulijjo
nti omuntu Allah subhanahu wa ta'ala agusinziirako naawe omuntu ejjana naye mutulo oli omutima ogwange n'ogugwo mulimu kuwakyawa nga wamukyawa okutuuka lwe mulibeera ddi ku kiyama nogayo ye salaamu nagimujjako aziifu nga balinga abaga nti salaamu zo zezikola ki zabbeeyi nnyo zeziyinza abantu ejjana. Abasiraamu tulina kuwangaala wakunu ibadallahi ikhwana muwangaale nga muli baki omulabe waffe oli atali musiraamu bajjajjaffe mubuze abasajja bakulu tebasiramulanga bakadde baffe nga babasiramula lwa buyivu bwabwe tebasiramulanga bakadde baffe nga babasiramula lwa mbeera ndala okujjako okwagalana okujjako okweyisa obuki daawa bagikozesanga mpisa tebannange nze njagala obusiraamu ti abasiraamu baagalana. Omusiraamu yagambanga musiraamu munne siina sente ntogimpa nti njikuwadde nagenda namala ogitematema natwala sente za munne ngaeweddewo naali akakoze eki enjawulo. Naye abasiraamu baleero bwomuwola takola ki tadda onoonya munoonye kamaddanga takyasaala omuleetedde obuzi bwatuse mu swala lwa 15 ziwamuwa. Abasiraamu mweyise bulungi mutuukirize endagaano naki musooke mutuukirize endagaano za Allah oluvannyuma mutuukirize endagaano z'abantu bannammwe bweoba wakkiriza okwewola obudde bwe wataddewo bwe butuuka totuuka mu muzikiti tokyawa musiraamu nno mugambe zannemeredde akwongera ebbanga oba omugambe nti nsonyiwani tulya baganira ku akhira akitegeere nti wano takyazikoze eki okusinga lwokoze eki lulubise mu muzikiti. Saba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize emirimu gyaffe naddala okusiiba kwaffe. Saba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize ibaada zaffe zetunaaba tukoledde mu Ramadan nizo tukolebwe wa Ramadan tuwangalire ku busiraamu atuteeka tuli basiraamu ne bakyala baffe n'abaana baffe abawala n'abaana baffe abalenzi atulongooseza ebyenfuna ebitajja tuleetera mukafiiri atuwonya obwavu obutatuleetera ebizibu mu ddiini. Saba Allah subhanahu wa ta'ala oyo ow'ekitiibwa atusisinkanye ekiro kya Laylatul Qadr nga tuli mu ibaada nga tuli mu kubeera nga tumwegayirira tuve mu kiro ekyo nga atusonyiye ate atukuume atuwe Ramadaan ez'enjawulo tubeere nga tusobola okukola kyokusiibanga buli kaseera. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwonye ebirwadde. Imaamu waffe twagenze wadde tumulambula tusaba Allah amuwonye obulwadde tusaba Allah amuwe obulamu obweyagaza yenna nnyini kuwonya kuli mu mikono gye yenna nnyini kuwa abasawo obulungamu kutegeera kiwonya abawe obulungamu bamuwe eddagala erinaamuwonya. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe buli kika kya kirungi atutaase buli kika kya kibi tutuuke mu maaso ge nga yatusiima. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin. Ebibuuzo bagambye bitaano bwe kibaayo alhamdulillah oba tewali nakazina lukaddiza mukamwana. Ebibuuzo bibiri simanyi ogerabyawo tagenda bitaano abakyala owakumi meka abaami owakumi meka abakyala obadi bisatu leka ebibuuzo bikwasa abiri abalonda abantu be nga kulonda baganye nti musajja alonzi watamanyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ebibuuzo by'abakyala biseera ebibiri inshallah. Mikolo egiwandikiddwa gyaba ojja kusaba imaamu w'ekyamundu ayinza oba alina akamusiiwa oba imaamu we. Si kirungi kubeera nti ekintu ekirina oba okudda ekintu kyonna oba okukiraga okukiyisa bubi ninga embeera zetubeeramu mubyalo kubanga wano mukutawo waliwo zinengo ezijja neziruba ebisolo byaffe
ezibirya oluusi bwe zisigalawo zino enyama ezeziba zireseewo tuzikwata tusaamu obutwa zino embwe zinaaba zitudde eri zijje zirye era zigenda nezirya neziseeka tuba tulina musango ki tuba tuzirya tegalira esigaddewo kudde ezituliridde enyama. Omusajja mbuuza ekibuuzo ekitali kya muzannyo, nsaba Allah ankwatireko ngeri gy'aliyima munnange aŋŋambye nti embwa zijja ne ziri ebintu byabwe bwe banyiiga ennyama esigaddewo bagiteekako obutwa, saalumanya ne naalumanya n'alya n'alugenderamu. Naye nja kukuwaayo ekyafaayo, mu kyafaayo ekyo nja kusitulayo omuntu omu akisamalayizinga esimanyi kiba kinaabeeramu ansabe. Kyafaayo kiri bwe kiti, manyi oluusi waliwo kye bayita logiki, abaana bakola pepa. Logiki eyo eyamba okwanukula ki? Lumu waliwo omusajja yali mwavu, sole kanandagireko katono. Omusajja yali mwavu n'omugagga nga bamugiraana. Omwavu ng'alina ente ye ennungi, omugagga ng'alina embalaasi nga nnungi, naye ente bwe yazaala ennyana, omugagga n'agamba omwavu, ennyana eyo mbalaasi yange yegizadde. Aba tegereka mulirwana omwavu n'agamba otabwise mutwe kiki? Kyava agenda n'awaaba, bw'awaaba naawe omulamuzi enguzi, kubanga kimanyiddwa omwavu gakola ki? Omulamuzi bwe yatuuza olukiiko lw'okulamula n'agamba olukiiko olusazeewo embalaasi eyazadde ente olwabino wammanga. Ente erina amagulu 4 n'embalaasi 4, amatu 2 nyeene erina 2. N'olw'ensonga eyo ente eweebwa ow'embalaasi. Omanyi abaavu tekitegeeza butono bw'amagezi. N'agamba njulidde, ne bagenda ku mulonzi ow'okubiri naye ne bamukuba ekiki? Ekikonde. N'agamba bwe ntunudde mu bujulizi bw'omulamuzi eyasooka, ennamula ye yali nnamu, embalaasi yazaala ente. Omanyi omugagga ssebo, Abaganda bagamba akusinga akukubya. Ne bagenda ku mulamuzi ow'okusatu asembayo, omwavu yajulidde, n'amukuba ekikonde. Omusajja oyo yalyamu akatya Allah, n'agamba kasooke mmala okuwuliza ono n'oli. Bwe baayanja ensonga zaabwe, n'amugamba ojja kujja ku ssaawa 7 ng'omaze okusaala dhuhuri, nkubuulire ekkooti kyeneeba egambye. Oli enguzi yali nayo obudde bwonna akakasa nti omulamuzi ajja kukola ki? Kuba abalamuzi bw'omuwa enguzi bye yasoma ebitabo byonna abiggala. Enguzi eno eziba ki? Amaaso. Ono tannagirya. Kati bwe bajja mu by'omwavu n'omugagga, muzeeyi aba omulamuzi annyonnyola kyava amugamba, mugira mutuulakawo okufunye ekizibu, nkomewo ki? Allah ngeredde ngenze mu nsonga ng'abakyala. Afunye ki? Ko omusajja ono nti mulamuzi okujjako tulimba, omusajja agenda mu nsonga. N'amugamba ensi erimu
embalaasi ezaala ente teyinza kubulamu basajja bagenda mu nsonga obulamuzi bwali buwedde baledda bwali okoze ki akomera idi tamalaayo abasoga bwe bagamba oli yategera mutegeezi nti omusangukoze ki gumusinze kakati ekibuzo kya Sseruganda kiriko ekyafaayo kyagwa ku nabbi alayhi salaam naye nga si nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatunyumiza nabbi omu aba aliko we yeebase mu kisiikirize ne wajjayo ensanafu n'emusiika n'emuluma n'anyiiga nnyo nnyo. Omanye ensanafu kyekintu ekizibu obutamanya bwekivwa kuba kitambulira muki bwe yagenda azirolola n'agwa ku kinnya bwe yagwa ku kinnya n'aleeta essubi n'ekibiriiti zonna n'azikola ki Jibrilu nekka nemugamba fahalla anamla lwaki toseemu eri ekulumye bano bonna sebaaki osse kumma namba olw'ensanafu ki olw'ensanafu ekibuzo kya Sseruganda nkyanukudde fahalla anamla lwaki toseemu ekulumye okitegedde ekibuzo kyo okola otya zonna zimalewo tuyagirabe olowooza nabbi okumugamba nti lwaki toseemu eri ekulumye yali agirabye nnyo kiki ekitegeeza ti abaana ba Kamada bagenze wa Bulayimu ne bakuba emiyembe gye nga tegyabadde gya ssente n'agiteekako obutwa yadde teyalabye bwe banadda kabulengane bonna bakoleki eyo teba solution obosse ebisolo ebitalina muki ndowooza gye buvuddeko ku TV mwalaba abasajja nga bavunaanibwa empologoma ziri ente zaabwe kyebakola kwekukola ki abakuma ebisolo bagamba batya balaba empologoma nga 10 nga zifudde gavumenti yagamba etya ebiteeso byayitawo bingi ne batukuga babwe ki abantu bagobweyo ebisolo babirekere ki ekitegeeza nti ebitonde biri ffe tubivunanyizibwako kakati bw'obeera nga oli siriyasi teega ekiki ekisolo ekyo bw'onooba osobodde okiraba mwatike gwe kinaaba kikubuze teri agenda kwetikka kibi kya munne wala taziru waziratun ekikubonerezesa umma yonna ng'eyakoze ezambi ali omu zino ezitalina musango zifiira ki kiwulikize ekyo tukimaze mu ngwasasi inshallah yombe inshallah aweebwa emiradda n'abiramu ng'alina ennaku kikumwaka naye ate ategekebwa kubeera nga ezaalibwa mu bbaala mpangalira mu bbaala mpira mu bbaala naye kintu ekijja nikikyusa embeera ate okusanga nga omuntu ali azaaliddwa kubeera mu mbeera ate enkyusi osanga nga ate njimamuwaku ekintu ekyo si kyekibuuzo ekyangu kubanga kikwatagana n'ebiri waggulu w'okuteegera kwaffe abuuzizza ne tubabuuzizza ebikwatagana n'ebibatwalikako mu lubuto gwe nnyinibyo kennyini tokola ki tubimanyi si bwe kiri kubanga abuuza
kijja kiri ateeza okukyuka nga tebampandiikako bbaala ani yakugamba nti bakuwandiikako kimu kiyinza okubeera nga bakuwandiikako ebbaala emyaka 2 mu muzikiti obuwangazi bwe busigadde gwe wamanyi otya nti bbaala yokka gye bakolaki kati ebiri mu kiwandiiko teryakolaki wabula tusaba busabi Allah ombaga yatugamba wala yuraddu alqadar illa dua edduwa zikyusa okugera kwa Allah kwe yakuwandiikako bw'oyitiriza okumusaba kyovulanga Allah ayagala nnyo omusaba nnyo lwaki edduwa zaffe azibulira waidha salaka ibadi abantu bange bwe bakubuuzanga anni munze byekwatako ku naddala ku byokusaba fa inni qaribun nze ndi luddawa ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wali yumini sagadde gendayo yakadde kutegeeza nti Allah yatugamba munsabe kubanga edduwa zammwe zikyusa ekyo kye nali nkoze eki nga bwolaba omwana obadde omaliridde omukuba n'agamba taata nkusaba onsonyiwe sikyakola ki ddala bw'oba taata nga wazaala otuuse obwa taata nga tebakuwayiriza buwayiriza wazaala tonaba waliwo abagamba nti ndizaala omulala ng'oli taata ddala osobola okuddiramu kyobadde osazeewo okukola n'okola ki ne mukadde waffe Allah waffe bw'alaba okwegayirirako asobola okukyusa ki kakati bye yatuwandiikako yadde ebyange sibimanyi singa nali mbimanyi naalikubuulidde nti ojja kufa omwaka ogujja ne bweteekateeka naye kyetukola kiwabula atubuulira nti mukoleze nyina puroguramu gye nabakola ki ate okukyusa n'okusangula n'obutasangula byonna biri mu buyinza ki biri mu buyinza bwa Allah kati kyetuba tulaja wabula kyonzijukiza muyitirize nnyo okulonga edduwa naddala mu biseera binno biseera byakwegayirira biseera bya myoyo kubeera nti shayatini nsibe abantu bakola ki muyitirize nnyo okusabira bakadde bammwe mu buli kadde sisomesezza ku dduwa olw'obudde naye ababadde eri gye twasomye ebya Allah tobiyingiramu wabula gwekola enkolayo yejja okutegeeza nti ndabika ndi bwe nti naye kembadde bwe nti kanyiikirwa okusaba baatugamba nti bayinza okutukola ki otukyusizaamu entambula yeeno gyoza otambuddeko eyinza okukuleetera ogamba ng'edduwa bwekyusa ndaba byentambuddemu si kulwa nga bawandiika bati edduwa esobola okukyusa ki n'abazadde mukirize nnyo okusabira abaana bammwe apozi oli kugenyewanyisa omukono kansirize nange kasajja babiri sijja kumuma nti nange zikadde banyuma buuza ekibuzo kyosibu eriko olufungo lw'essola zo suna zetusaala muzimanyi obungi bwazo mujja kubuuza amiga balakirire sunna tetulina okusaalira ku fardo olwobudde olufungo lw'essola yetu awulisifta kuliko olufungo sola kuliko oluki sunna efaananira ddala ki sunna efaanagana fardo olidde tebaako kwazina nti mujje tukole ki tukimere kubanga okwazina kuli bweruwa kwazina tekuli munda mu swala n'okukima eswala tekuli muki oyinza okwazina nga tolina buzibu baimamu batera okikozesa obudde buweddeyo abaziini obudde buweddeyo najayagiragira ki nakubawo nagenda olusi natasalira naddala yabayita buyisi neyetambulira kama wasiramu bizaleze bimaze kale okwazina tuba tetunayingira muki eswala etandika na takbir nekoma naki
tuli fenna akozi kasoma ebibuuzo bino ebivudde abakyala ekibuuzo kino assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu zakamu sheekh ogambye nti omuwala okufumbirwa omusajja atuli musiraamu kikkirizibwa kale malayo agambye nti sheekh ogambye omuwala okufumbirwa omusajja atali musiraamu kikkirizibwa omusajja oyo okuleeta emaali mwe abazadde nemugikkiriza bwekiba kibaddewo bwe nagambye bannange era kyobola okusomesa ebintu ebyo namaze kubagamba nti obwedda mmanyi ndi kabwohe naye kati ndiriddawa mayagini nenkyusa binadde ngenda okukolaki kituufu maama kyabuuziza kifaanagana nekyabalokole allah yatukkiriza yatugaana okulya embizzi n'okulya omusaayi n'ekifudde kyokka naye n'atugamba singa omuntu abeera mu mbeera nga yakufa nakukola ki ng'ekiyinza okumutaasa kulya ku nyama efudde yokka naye ng'eri haramu original akkirizibwa girya ne bwe bayambizi akkirizibwa omuntu ategerera ku leva eyo osobola omuwa kiri nti omwana omuwala ono takkirizibwa kulya mbizzi takkirizibwa kufumbirwa atali ki musiraamu kiri haramu naye singa twalabye ti abasiraamu abaali sapozi gyemuwasa bawasa omukazi omu ne bamusuula ye n'awamanta gy'alaga nagamba nange nga sikyasobola kuwangalira mu nsi yekyo ki pozi joseph akoze eki ekyo kijjaga last resort omuntu atuuse ku mbeera ekola ki abakazi abo batuuka ku mbeera esembayo fe abasajja gyetutakola ki gyetutalina mwe muli balunzi enteeka yasaze okusala mukitegedde efugika muze enteeka yasaze efugika kati kubisa muntu emirundi 10 ku mukazi bw'obanga ono mubadde mumutegesa sengenge wante oli ayagala sengenge ng'ogasse obukuwa 10 obwa sengenge okumuwonya obutakutula sinakindi notegako n'amasanyalaze awakanye ekyabuuza omukazi naye mutegedde abakazi oli ajja kubuuza seka otuyise nte si nte ndese kyakulabirako nti embeera ebatuukako si etuuka ku ki ku basajja ente ennume esobola okwetambulira nomale naye enkyala tesobola ne bwoba wagifuuyira nga nte eyo nzungu ya mugagga embeera eyo n'egituukako esobola okugenda kukateeka enkwa enzungu ak'enkwa nga kabi nyini nte ngo mugagga yagamba naye okwa akateeka okugenda ku nte yange ente eri negaa nti kyendabaddeko tewali tekimanyi enzungu byekuddamu nti gwolabye bwesulira mu njuyo naye fe abasula ebweru ebyaffe bizibu naye obanyala okudde kyenjagadde okutegeeza nti omukazi atuuka ekiseera nge abasiraamu bakola ki amazima gennyini abasiraamu mwasulawo abaana b'abasiraamu mu bugenderevu ne mu butali bugenderevu omusajja omugagga n'omusanga eyali yambye ku lwa allah ebitonde 2 n'abana 4 n'asigala naki mwali mwereba bwe weesimu naye balansi wo omukozi otya omuteteekanya abantu bali allah bwe yali abatonda ye tasalako yasalawo okutonda baki
bangi tagenda kusalawo olwokuba abaami mugonze eki yemmwe bannange katonda nga yatuwa ebyokulabirako abasajja tuba baki eno mulunda enkoko empanga ziba mmeka ku nkazi enkazi ziba mmeka ku musajja ki singa nayo empanga eyo emala nebazira nebasuula awo nkukakasa zijja kubiika amagi zekalakasa temujja kuba bwana kati abakyala bali mutusonyiwe bwe tuba tuwasizza mu bungi tuba ku tteeka lya Allah tetuba kubakyawa ate kyekisinga obbawo eddembe mutukoleko kakuyeze tubazzeeko tekuba kubamalako ddembe kuba kutaasa abaana bammwe bano okulema okugenda muki mu mbeera eri ey'ente kubaseŋŋenge negiyuza nogiyuza naye nga tekyawoma bwe nga wulira ekomawo oba bannange ntegerekese nti obusiraamu tebukkiriza muntu kugenda wa tetufumbiza mwana waffe atali musiraamu nedda naye bwatwewaggulako n'akutula seŋŋenge nga tetukyasobola kumukomyawo tetumugamba obusiraamu bwaffe obukoze eki tumugamba nga bw'olemedde eyo ebweru wa seŋŋenge obusiraamu bwobeera nabwo Allah ayinza okukujjulirirawo nga shahada yokola ki naye olivunaanibwa ezzambi lyaki Allah bw'olimunyonyola n'amatira alikola ki alina ekisa kinene beera eyo ng'osaala beera eyo ng'osiiba Kadija tovanga ku tasbiri liri zambi olikoze eki olikoze ate ng'nkira okusaba Allah yasabwa omusajja muteekemu omutima ki kakati bw'oba oyagala okulaga Kadija nti yakoze kikyamu nebyakuleetera tokola ki bizire wadde ng'okola ki obyagala naye kola ki naye n'abasiraamu tuguddemu fitina wallahi mu kifo ky'okuzira ate twaniriza buki okwazinira okubizira ebanga punishment yani y'omuwala oli gy'osobola okukola tolina kisingakaawo naye nkubuuza singa omwana wafumbiddwa mulokole Allah akitutaase ffenna n'abali abajjeyo bababaawo basiramuke wallahi kyetukyagalangako yadde naye abaana bakitubuza lwampaka tuli mu Ramadani Kadija n'akugamba taata obadde oli ku dduuka ogula kwota ya sukaali Kadija n'akugwikiriza n'agamba togula taata tukuleetedde obusawo bwa sukaali bubiri oyite mu Ramadani n'obwobuwunga bubiri kiki ekirala kye mutalina okyogera oba tokyogera tubeere feya okyogera oba tokyogera oyogera ki nti muceere omuceere ogwo n'eŋŋano bituyisa si bulungi nagaba kuwa akakutiya obadde osasula kakwota nagaba kuwa akakutiya k'omuceere buto muyina bakuwa ekidomola okujjako nga Allah zibayita fitnatil mahya ebigezo ebiri mu bulamu obadde onoonyeka kwota bakusanze ku dduuka oba bo batuuse waka babijjeemu ne kano kakamada kajja kakugoba taata nti ono Safina yafumbirwa pasita ze kwota gireke alese amakuti ya 5 ngekiki kuliko omuceere obukuti ya bubiri n'obwa sukaali alina imaani emuga nti abizzeeyo ani inshallah basiramu bawano wallahi muli basajja nsaba Allah nfuule nga mmwe era bulijjo omanyi toyinza kumanya nti odduka omala kudduka na munno bw'oba odduka emisinde ng'oli wekka weewandisa ne mujja empaka naye bw'obeera ne banno erinnya lyo likola ki tolijjayo naye kati bwe mbadde nammwe erinnya lyange gye mbadde neetadde ndijjeeyo naye mukimanyi nti mulimu abatawanisi ngolooza nkubye rongo namba mulimu abagambye nti wallahi sibireka si bwe kiri
kyenakugamba nti obukkiriza tetulina buki ate buli muntu alina ekikola ki ekimugjayo. Obadde oli awo ekyagalangatana ennyumba yo yetunulanga bweyagadde, omuwala n'agamba nti tujja kwetayo amabaati ameeru naye tegakyakola, ennyumba etwagala tugikubewo tuzimbewo bagipime ngeno kulanga emotoka z'omusenyu ziyiika okubaga mugugyewo bannange buli omu yeepime mugugyewo ogenda okulanga n'endala n'amatafaali n'eyamabaati n'omusenyu n'abazimbi bazze. Bw'oteebereza olijjewo nnyina w'omwana yagaa nti haji doli wagoba sukaali naye eno nnyumba wagoba sukaali eno ennyumba oba gwogenda genda osule muzikiti. Bannange njagala mubeere bannayuganda. Bw'omala ne weetantala hajjati yeekyanga, hajjati akola ki? Bw'otunulira hajjati nga gw'ogamba w'emmotoka muyolewo omusenyu, hajjati aga nti wallahi bwe baguyoola nze ebyange mbisiba. Kaakati ye Uganda kwe tuli, ye Uganda ensi kwe tukola ki? Bwe bwavu Seeka bwe yagambye nti waliwo obwavu obutuleetera obuki. Omwana muwala fe tuba tuli emityana sheekhe nampita naye bakimwokyezza ekibuuzo kimusobedde. Omukazi maama we amuwadde hijja naye mulokole, amugamba maama genda e Makka sente wezirimu Yesu yaleeta. Byonna weebiri sheekhe ampita tukoze tutye mukazi we n'agenda Makka. Maama mwava muzibu nga bw'omutegedde, hijja agifunye omuwala akolaki naye imaani yemuleete wa Seeka abuuza hijja ngikole ne Seeka kanange kinnemye. Agikola oba tagikola? Agireke. Kati tebiriiko mmwe bw'olaba otya hijja bagireke. N'olukiiko lwavaawo ne lumugamba, omukazi yali mukkiriza, olukiiko lwamugamba hijja gireke, amazima yagikola ki? Naye saagala olowooze nti yagireka mbu naawe ojja kukola ki? Eddala lya imaani omukazi lyeyayina siri eriryo. Oba okutegedde bannange, ebyo byebigezo bye tubeera mu swala ne tugamba ayi Allah tutaase fitnatil mahya, obulamu bulimu efitina eziyinza okutta obusiraamu bwaffe anytime. Eyo si fitina ezze mu bulamu bwo. Oli munaku enju ogiraba, omwana agaa nti tuzimba mpya ate bwegimala ogenda Makka, bweweebaka n'otuuka ewa Seeka n'agaa nti togira, bw'ojja n'obuuza ne Seeka owokubiri, Seeka bali wamma bambuzaabuzizza, asooka kukuwaabo nzi kiki nsooka omuwuli omanyi baseeka babika bingi. Waliwo baseeka bw'otegedde grade A bwekulema n'ogenda ku plan B. Kati maama wange sisomesezza nti omwana waffe omusiraamu tumuwe omukafiiri, haramun haram. Naye singa kibadde era nga bwe kiri wano wekiri na buli wamu, singa kibadde omwana oyo ate okumugobera ddala totale mu busiraamu kyekisinga obubi, okumugamba nti nyweza obusiraamu bweyo gyoli nga bwegayirira Allah. Zira byakoze eki? Byakuwadde nga kyekibonerezo kyokka kyosobola okukola ki? Oba oli awo Allah ate naawe ng'omutadde mu ki? Mu dduwa. Nsaba kutegeere bwe mutyo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enzira mwenyezi Mungu ikozeyo. Elo wao ensonga eri. Sajja kwa Kampala kyengera
nagenda baseka okukulembedde naye nga matono omuwala emyaka gyabisooka okusanga balina abaana basatu naga nti asitamusi so nga yali alimba tugenda mu mbaga eliko tension zanga nnya abantu bali bangi tutuuka omusajja mukulu agamba bakuwawowa baliyanibanibani tugenda okuwowa abantu omukono agamba tugenda tibagenda tubaye tuwera kampala naga nti tekugamba kamu zirina okukwasa muwala wange taata omutaagambe ekitagenda kukola kwekubagatirawo gwena okunonyereza ngaabonekisamba tibakoze eki ab'ekikabadini basiramu bange wanesimiti bakambuza benabala bamfuluga ne bawalagula omuko yagenda ebitnentebe bazuguba n'entebe ekitabo nekyankalana embeera nekolaki soje nagamba nti kansigale nga nibona esijjakwata ngemuzugulwa mu byokutaabe bantambula obusiramu sijja kugonda lwala era owokubiri era ino omukola gwekota ekisingamu nale baminisita baaliwo nebali abasajja ba ahmadiya shekamiyu nesekaziryange bamanyi eyaza okukosa bamugamba nti oyo agenda okukosa muhamadiya mubenyi nnyo ndalina ekireku nenkofiira nempalizeko nti ekyo kikotereki ngabagamba bantu balibaliyamya mugendeku ku nyumba bamusheraga nti basajja babiri ba ahmadiya ebukoze mubimanyi mutukyakaliza omukono agamba nti temuli basiraamu jagala musiraamu tubeerenga lufi haji abuuza temuli basiraamu otomanyi oli musiraamu naga ti haramaini ekolayo embaga ekoze eki ngaembaga efiirawo abantu babuuza nti abakozi basiraamu abategeeza nga balina ebintu kunekofiira embaga yatonobana ekikolwa ekyobuvumu kyekisingako obuki abuki bakola kyekisinga obulungi omalaya tutomeza netuli embaga abakobagena okweyanjula onayebiraze petereziyo ani ayikola kukaze Moses ani abantu bagenda okunoonya mu lisiti eziga temulimu musanga manyi oli aliko ngaomukuba e Moses ensi yonna yakuba mu kidaala naye abasiramu bakyawa omusiraamu era ddembe ttono lyalina naye n'omwala atandika mufuna ddembe ku kyalo yajja nafuna kukuuka obusente bwa butwale naye tugezaako obulaka tugeza entima gy'abanyenaffe mu butuufu kyekisingako obutuufu nti tugenda kubanjibwa osiraamu singa balina omukazi omu nisinga bakozesa abaana tugenda kusigazayo omuntu n'omunabavubuka baganya okosebona bameze n'amagimbi naye balemedde awo bebalese obuzibu bebalese obuzibu n'abazadde bwogenda waabwe olina ekibuuzo ekirala omukyala abuuza nazaalibwa nga siri musiraamu bazadde bange si basiraamu nkakatibwako okubalabirira oba netta ate nga bafudde ku maali yaabwe nga banako oba netta okugeza engoye oba ebibanja nga neerabidde ekintu kyakubiri nga neerabidde ku swala ku sujudu sahawa tusomerako ki alhamdulillah omuntu weerabira ku swala mayinza bwe nalinga nkola ebibuuzo mu kibiina nsookera ku kyangu si kulwanga obudde bukolaki bw'oba weerabidde mu swala bw'oba oli ku sujudu sahawi ebisomwa adhikaari za sujudu nyingi nnyo naye twasinga kumanyako subhana rabbiya al a'la abamu noteekako wa bihamdi kyetwasinga okukola ki kyekyaganja era ffenna abasinga kyetwasoma kyetusomesa naye adhikaari eziri awo ku maviivi ne ku sujudi nki mpitirivu naye eyo gyetwakwata ekola ku sujudi wonna ku buli kyonna kyobeerako kubanga omubaka bwe bamugamba sabbihi isma rabbika al a'la nti tendereza erinnya lya Allah oyogere ekigambo subhana rabbiya al a'la nabbi n'agamba basahaba
bandagidde okukikola nange mbalagidde mukikole fi sujudikum wonna we mubanga mukoze sujudi kitegeeza buli kika kya sujudi kaseekyanyo kiteeka wansi oba tolina zikiri ndala gyomanyi eyo ekola ki naye bwoba era endala zomanyi nyingi eziriwo ekyo nkimaze bakadde bange si basiraamu nzikirizibwa balabirira okkirizibwa okubalabirira 100 ku 100 n'okusinga bwe walirabiridde omusiraamu olw'essuubi lyaffe muye okuga nti omwana wange onandabiridde ng'akikola olw'okuba eddiini ye yekimulagira abalala kibatasobodde kukola nange ensiraamu si endabirirayo olwo eba evudde mu kulabirira taata eba egenze mu daawa ekyo nkitegere ekyokufa nzikiriza okutwala ku bintu bye olaba bano bagobye byambaga bano bagobye ki enti bazikoze eki bagoma nti ate okwogera gomesi oba ntegereka abasiraamu abannamaddala eno mukakasiza mwina obusiraamu nno mwe naye waffe nti simanyi bayinza ozigoba abasajja bagoba nti ate bw'oyogera gomesi ekyandisinzeeko obutuufu obusiraamu bwekiragira ti omuzaddewo bwafa nga toli mwawukana mu ddiini wakati awo tewabeera kukola ki kusikiragana oba okutegere naye era abatuuka ku ekyo be basajja abalinga mmwe naye bwakuwanga mulamu buli kyakuwadde kituufu buli kyomuwadde kiki kituufu naye oluvannyuma lw'okufa tewaba kukola ki kusikiragana nedduwa wano aleeseemu bakambuuziza eyo naye tekabadde kangu naye tebannakabuuza sijja kangula tewaba kutwala gomesi y'amaani tatwala yo totwala kiki kyebaba kugana mukoleko kaweefube omwoyo kugenda okuvaamu ng'akoze eki ate totulimba nti yabadde agenda okufa nayogera shahadu ekibuuzo ekisembayo ebibuuzo bibiri agamba nti ekisooka abamanyi abamu bagamba nti zino edduwa zetulumba ngaomuntu amaze okufa tezikirizibwa tusanga otulinyonyole kusonga eyo ekibuuzo ekisooka ekibuuzo ekyokubiri bweneebakesana nengenda okuzuuka nensanga nebyetuludde ate nga ndi mu kisiimu kifa oba alhamdulillah nja kusookako ekyangu nga bwensaba allah nyambe ne mukiri ampe empanji ebintu byonna byetukolera mu tulo omubaka saa sallama yagamba ekalaamu bamalayika bagiyimiriza ne batakuwandiikako ng'oli mu tulo obanga oli mulalu obanga okoze ekintu mukukola ki mukukakibwa bakuwaliriza edda twalina nga abasirikale ne bakuwaliriza okubeera ne maamawo oba ne muwalawo ekikolwa ekyo oba otakikola nga bakuyisaamu essasi nga bakikola ngaeffujjo ekyo kyoba okoze towandiikibwako ki kintu kyonna kyokoze mu bulalu ogenza okudda engulu juzi waliwo omwana yali ajjanjaba taata yali ajjanjaba mutebanirwa omutwe gutabusa omwana bwe yava ku kitanda yasambasamba taata we n'amutta yagenda okutereeramu namugabo kuwasa ekitaawe byeyakolera mu ddalu tebimukola ki yensonga lwaki omuntu bwagwa eddalu asaana ave muki mu bantu kubanga byagenda okukola obudde olwo allah tajja bimubalako oba oliawo n'abamateeka bayinza omumusonyiwa ekirala ebintu byokoledde mu tulo byonna biba bya bufere ogagawaliddemu okubye muntu oba tolina kuokubye toyinza kuva mutulo newetondera saadi nsonyiwa nkutomedde naye nga zigenderedde osobola obadde webase n'omutomera
namenyeko okugulu bodde engulu omwetondera bwe basanga omwetondera bagaba bate era ako kachansi oyinza okukakozesa singa bugedde ku makya nga weebase noyendera mu tulo saba Allah akuzzeemu oyende ogwokubiri tebakuwandikako tobana zambi wekolera ekyo yagala ne bomba banka tebagenda kufunana fi dunya wa fi lakhira tegerekese ekyansi yogweddawo omugende Allah nti njagala nyendo yogwokubiri gwokusatu gwokuna weyendere abo bakuta tebagenda kuwandikako ku duniya naki n'ekisiibo kyo kiba tekikoze eki ekisibo kye kirikola ki oba ntegerekese kyabadde kyekirala kyadduwa omuzikiti guno nga kigawo kinene amazima gali bwegati mwongereze ku kyemuyina amazima gali nti obusiraamu buno tugoberera kuki bugoberezi nabbi kyatakola obusiraamu tewalikoze eki tewali kikoze naye obujulizi obulaga nti nabbi oluvannyuma lw'okufa abasahaba be baziikanga mu ntalo wa nti baabakuŋŋaaniranga ne babasabira obujulizi obwo tebuliiwo wabula nga bwe buga nti ensi yaffe obusiraamu bwajja nga tebuleeteddwa baki bamanyi oba mukitegedde tolaba nabuno obulaadi bwe tusoma temuwuliranga emizikirya gimu tegibusoma naye nga obulaadi bo bwennyini omubaka yabulagirira abasahaba babusome abaavu bakomplaininga si bwe kiri naye abawalimu banoonyanga abantu bwe banaabasomesereza obulaadi ne babula ntoga abantu bano tubakwase tutya okubayigiriza omuntu omukulu tasomeseka ne baagala babasomeseze muki mu kikungo nga chansi yakubakwatirawo buki bukwatizi siyaasa yakukwatirawo ki ate ebintu byawamu mumanyi tebivaayo buki mwenna mumanyi oluyimba lw'eggwanga naye mukimanyi nti kuba luyimba abantu 6 ku 100 tebamanyi bye bayimba naye bwe tuyimirira tuwali atuula naye engeri gye bakwata naye nga muganda oyogedde nti nakubuulira ki mukikakasa ne azikaari ezaawamu bwe zifaanana twaziyiganga naye nga ddala mu butuufu ekigambo ekyesimbu kyoyogeddemu kikola ki twatuganga nti allahumma innaka afu tayibula fafaana tayibula natuukira tayibula oluusi n'abasajja bakulu ne bazanyira muki ekigambo kyayogera kikulu nnyo omubaka yakiyigiriza mukyala we aisha allahumma innaka afuwu tuhibbu lafwa faafan naye bw'otebeeza abasiraamu bwekaboogo oli kibasomesa ddi bwe bayita musomo tebajja omala kubateerawo kyakulya ne bajja kati omuwali mu siyaasa inenga nja kubanyigirizanga muki bayinza okuva mu ramadani nga tewali akoze eki ayogedde naku zikiri eyo agibasomesa lwaki lwampaka ebintu ebimu babiteekawo kutukwasizaako naye nga byo gyebiri naye ngaenkola yaabyo oba tuli ffenna omufu asabirwa buli kadde era kyekitusaaza salatu janaza kusabira muki allahumma ghfir lahu allahumma arhamhu tuba tuli ku mufu yennyini tebasabira akyali fresh yekka n'omufu nga tannabeerawo naye ng'alibeerawo naafa nga mukkiriza ku solatul janaza gye tugenda kubeerako fe tugenda okufa nga tumusabidde assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi oyo mubaka muteeke ebbali assalamu alaina abaddu ba allah balibeerawo nga twafa ne bayita ku nsi buno nga baswalihin
n'abo abaaliwo nga tetunnabeerawo nga baafa bonna salaamu rabbi gafirli nuhu yagamba ati suratu nuhu ngegwako rabbi gafirli walwalidayya walman dakhala baitiya mumina walmumin olilmuminina nasabira abakkiriza sunna yaabwe kasojja ku nsi n'okukkiriza osabira abaaliwo obutaalabako allahumma salli ala muhammadi kama sallaita ne ibrahima n'omugjayo naye n'omutemedduwa eyiye n'otwekweta wala ibadillahi salihina kubabo bangi nga bwe tubeera ku mukolo n'ogamba omugenyi omukolo bahaji ne bahajati wala ibadillahi salihina mwenna abazzi ojjamu ebikonge abasigadde n'okubalukwaya waliwo atoma atajamu ibadillahi salihin oba ntegerekese omufu asabirwa buli kadde ate edduwayo teriiko kwetaaga wuzu oba olima oba ogoya kawunga oba ovuga pikiyo nojjukira rabbi gafirli walwalidayya warhamuhuma temumma bakadde bammwe kubasabira edduwa zino zetutera okubeeramu ezalukale gamba zino obwina azikakasa takola ki nikugambe yalinga nkola y'abaseeka okwagala abantu bano baleke okubeera abagayaavu babakomyewo naye bwino takola ki tanalabika era kyova olaba yalinga mu siyaasa mungi baseeka baffe era n'obuyivu obwaliwo obudde obwo tukkirize bwali buki bwiwo seeka yajjanga n'akabaanike n'akateeka mu kooti n'atuuka mu basiraamu n'agaba esaamu ali ku kyalo kuliko nno n'omusiraamu mu babiri omulala olwonsi ali mayiro 10 salaamu aleikum walaikum salaam tusabire abafu baffe nti ye akabaani oyina nti sirina mwali munajjamu efunfugu mu kooti n'alyasaayasa n'agabira abakyala abaaliwo bamaama baffe abo twabeeranga nabo ku dduwa n'omubuuza maama akabaani twogerereko ki kuba ku bamaama kwe tujja noleji yaffe yonna taata omutya maama akabaani okafunye tugenda kwogera ki oluusi maama naye tamanyi bwe yalabangayi maama katadde ku mumwa nga lowooza ali akalye naye n'akalya obusiraamu gye buvudde bwe yabangako omumunyungufumuuko n'akugamba nti nno tusomerako amannya g'abajjajjaamu ne taatawo si bwe tukola noteekako gonna amannya n'ogakkata kuli ne gayingira kuli nga kano akasika ki waliwo kano akuuma bakayita batya akasika magineti bonna ne bakwata kuli nga abali ku magineti jjajja senga kamala bwe babamalangayo nga bakutte kuli n'obasuulawa ddala obwongo obujja jjajjawo muteeka mu muliro mwazze kubookya tomuyinga baga nti awali omugga tewabula muliro twaze kubasabira kuva mu muliro ate tulese tumwokyeza awo tetwatuukangawo nno mufunira ddala seeka afuna omuli bwalaba guzikira n'agukumira ddala naga bonna mubaleete naawe newasanyuka nnyo nogandi nze abaga bonna nabataddeko omukka negugenda naye jjukira nti omukka guwerekerwaki muliro kale ebyo byonna situyinza kugamba nti bakadde baffe byebakola aya egambye tilka umma awo umma yaliwo kadi khalat eyo yayita laha ma kasabat balisasula bye bakola kuba bwe buyivu obwakola ki wa alaikum nammwe abali ku mulembe guno ato oguliwo walakum ma kasabtu wala tusalun tebagenda kubabuuza mmwe abaliwo kati amakaano bali bye bakola bamuzeeyi baffe allah ye yabiraba nga bye byakola ki bye byaliwo mwe bagenda kubabuuza biki ebyammwe omulembe gwe mubaddeko kuliko abayivu bali baali ku mulembe ogutaliko ki mwe bajja kubabuuza kusinziira ku ki ku buyivu bwammwe obuliwo nabali bajja kubabuuza ku buki ente bazisalanga kasayabanga musiraamu oba abimanyi oba tamanyi alina enkofiira nawe n'olyanga omusiraamu yakoze eki naye bwagenda ngaomuze tugatenga tusala nti subhanallah asanze ekyo kyamanyi
basiraamu obusiraamu buvudde wala. Muzeeyi wange oli Haji Rajab bwakimanyi obusiraamu bwe bawangalirako si bwe tuliko olwaleero. Ate tomukaka kuta kiki Mungu bwamusaasira n'atakita ekigambo kuta kintu bannange si kyamu. Olaba ne Allah bwe yali awera omwenge ku baswahaba bajjanga mu swala nga batamidde. Naye kuba mwakafaananyi nga sahaba asaaza banne nga batamidde. Obudomola bwabwe babulisiwa bweru wali nga si bwa buzu. Omukamu kakwete akamu kawe buli awo nebaze kusaala. Allah n'agamba abasajja bano bwe mmala ne mbagamba nti omwenge mugulikeyo omulundi gumu abamu bandibuuka mu kintu ne gujja nga bagubembekkereza ki. Weegendereze enkomerero y'ekyo ky'oyokola ki. Oyinza okwagala ekintu ekitono kiziyiza ate n'ofuna ekisinga ekiki obunene. Kifaanagana kiri kyeggambye nti omwana wo okumugamba nti ovudde mu busiraamu oli mukafiiri tujjanga wano. Ekigambo mukafiiri tekyenkanika. Omukazi ayinza okusigala n'eddiini ye Allah n'amubonerezaayo emyaka gy'alimubonereza olw'obuwulize bwe yalaga. Buli muntu eyafutoola kwa shahadi ajja kuyingira ki alituuka ekiseera n'akola ki. Balituuka ekiseera ne bagamba mugende mufeffette omuntu yenna yalinamu kaimaani ne bwe kabanga kalinga ki empeke y'akalo aveeyo ekyo kyatuuseeko kimala. Naye gwe laba tomwagaliza kale kabeereyo miliyoni 10 naye nga tumanyi nti bwe ziri gwako alikola ki. Kifaanagana kubeera nga oli alibeerayo emirembe nannaku oba ntegereka banna abanya nukutte barakallahu fiikum. Nandazze nnyo ekibuuzo ndowooza nnyini kyakifunye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Munzikirize ebaze Sheikh waffe Sheikh Ismail Sulemani Nkata Obebitiana musomo wakisobola kumutandikwa. Sheikh ono abatamumanyi mujja kutuuka ekiseera mujje mumutegeera temukyamufuna. Tuliwo omukisa munene nnyo okulaba abasambekaabwe okuva ku kodineta waffe Saadi okulaba kuseta Sheikh tukwebaza nesa kwebaza okulaba okutera ku bidisa. Nebaze mukulu Saabi oyo banaye nebaza mukulu Saabi nsabye omukwano gwange nnyo ne mukyala we nagwa kabenje muluka yantomera naye omusajja oyo ne mukyala we nga buli lunaku balipootinga ewa ne bandeetera ebyokunywa ebyokulya ng'olio ne byandeetera nga sibisobola byeno wammwe nemugaza ati bino byembalala bikalubyetole togiraki babiyita ekiribiyita bambi nga babonaabo Saadi ku luno wallahi nali sijja kujja nemugaza Saadi sidda mbalala lwaki obulamu bwange bwetambula ennyo bufuna obuki era looza katulabe ebigere bikoze ki entudde bizimbire kati ngende empanvu nzikola ki zinkalubeera naye Saadi alina obuntuntu bwakola buli bwava embalala aleetera enkota y'ettooke mbandi eyo manywa egenda okuliŋoobe musajja ono mutuufu ampangudde wakuba ettooke ngende emugamba ntya kati bwe yajja ewange nemuga Saadi sigenda mbaala obulamu bwange sikola ki sibuulya bulungi nanga nti hawukoze bubi ti abantu nabaganda nemuga kuwasira okukola oyo wali ŋambi kyavaga mukazi we leero omuzigo kotooka ayogeddeko ki nemuganda mubutuufu kyokoze kati mpulira otadde ku buzibu katugende byetujja naye nga bwentambula olugendo lunene ebigere bino byabizimba nenfuna noosi omutwe gono nagukubawo nnyo ki ku kolasi motoka yajja nenkuba nategera nemutwayo naye Allah tenansaasira saabira ki naye mwebaza musajja mwazaala omwana mulungi nnyo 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 mukozi nnyo ate ng'akolera mu layini yaki ez'obusiraamu bilhaqiqa si mwana buwaani naye nga kizibu nnyo okuva embalali nga takoze eki nga tazina ttooka asookera wange ne mukazi we singa ettookero liri akati engeri omusajja engeri gyakuwa ettooke nemugamba
sijja kugenda osinzira okuloga ebyo ebbanja kandikole ki nsebo sijjeema bujeemi naye emyaka gikoze eki giguddemu obuzibuzibu ekyensonga yekka kuba naye katonda yatukola kuweereza muki sira tetukyalina essuubi ddala kusinza ku myaka gyegituuseeko naye nange ndi musanyufu okubeera nzizeekaawo sigwe bulungi bwawe oguzoze guno gulabika gwa kusatu natutambuza netusomesa ku basimu